Omubaka wa Kawempe North Mohammad Ssegirinya yaddusibwa mu ggwanga lya Kenya ng'ali mu mbeera mbi oluvannyuma lw'ekirwadde okumbala embiriizi. Mu ddwaliro lya Gakani gyaddusibwa yaggyibwayo n'atwalibwa mu ggwanga lya Budaaki eno gye baakizuulira nti obulwadde bw'ekibumba ssaako n'amawuggwe bwali busitudde enkundi. Abooluganda lw'Omubaka Ssegirinya okubadde Sadiki Kigongo, Alex Luwemba Luswa omuyambi we babulidde bannakawempe embeera omubaka waabwe gy'alimu. Twandi badde tulina mawulire wano Paalamenti yandibadde esooka okulaba ensonga eno kubanga buvunaanyizibwa bwayo okulaba ng'omubaka munnaabwe ng'akolaki ng'abeera mu mbeera ennungi nga bo nabo gye balimu gye bawangaaliramu. Naye kyannaku nnyo okubeera nga Paalamenti nafaayo. Naye kye tugamba essaawa zino tusaba Paalamenti tugisaba nti ekole enteekateeka okulaba ng'omubaka wa Kawempe akolaki asasulwa biiru ze zisasula. Tumuteke musala kubanga twandibadde tetujja kuwanjagira Paalamenti, twandibadde tetujja kuwanjagira bannakawempe North kubanga omulimu gwa mwagukola mwamusindika mu Paalamenti abaweereze. Naye olw'okubeera nti embeera gyali musinnungi muganda wange Honorable Ssegirinya ndowooza ndi munene n'okusingako. Alex Luwemba Luswa agamba nti embeera w'etuuse bayinze nga beetaaga obukadde 8 Ssegirinya okufuna obujjanjabi era nga singa tebabuwaayo mu budde yandisanga obuzibu. Natutegeeza nti baganda bange enfa biru zindi bubi babadde baagala na kumukasuka bweru w'eddwaliro naye olw'okuba nti ayinamu kapasite eri ayinamu akatiibwa kali nti mubaka wa Paalamenti twasobodde okubeera nti tufuna bamanerenda ne batuwoolayo miliyoni 15. Mukadde maama, ensonga lwaki tazze wano simanyi kuba mbadde sagala namuleeta wano ayisobola okuzirikana agweri olwa puresha kuba embeera omukulu gy'alimu tusobola okubategeeza mbu si nnungi. Ono agamba nti batandise okwetundako ebyabwe omuli emmotoka ekika kya Alfad omubaka gy'ali atambuliramu ettaka kyokka byonna ensimbi ezivaamu tezimala kumufunira bujjanjabi. Oteeka n'ettaka lye eri ennakifuma nalyo twalitadde ku katale okulaba nti lutundibwa era babuloka ab'enjawulo tubataddeko baleete abagagga batuweemu sente tukendeze ku bbiru z'eddwaliro. Bawanjagidde Paalamenti y'eggwanga omubaka Ssegirinya gy'akiika okubakwasizaako nga bwe zeekola ku babaka abalala beetaaga obujjanjabi. Olwokutaano olwa wiiki ejja twagala Paalamenti nga bbiru zizonna zonna ez'eddwaliro ezikolezeeki ezikiryalinze kubanga kiswaza omubaka wa Paalamenti nga Ssegirinya Mohammad mukulembeze ali entitled okufuna obujjanjabi ng'abakulembeze abalala. N'olw'ensonga eyo Paalamenti wiiki emu yokayoka kigimala. Feri ya tuduso tugenda kuwandikira polisi nga tujitegezaako ku fundraising. Kati ekisigalidde kwe kulaba ba gavumenti ne Paalamenti banaawulira okuwanjaga kw'abantu bano. Richard Mwanje, BBS Refina, Gambuze. Paalamenti tanagituulamu ate embeera n'emuwaliriza okujja wano.